mmere ki omukyala ali olubuto bibala ki omukyala ali olubuto by'alina okubanga alya bibala ki omukyala ali olubuto by'alina okubanga alya mmere ki omukyala ali olubuto gy'alina okubanga alya okulaba nga azaala omwana ali very healthy so buuza omusawo Gerald Massa yekyano gy'oliko era tugenda kwogera ku bibala ebisinga okuba ebirungi mu mukyala ali olubuto by'alina okubanga alya era ekibala ekisooka ekibala ekisooka kye bayita oranges oba emicyungwa omukyala ali olubuto alina okubanga alya ku micyungwa kuba girina ebirungo bingi girina amazzi mangi agasobola okuyambako ku dehydration ate emicyungwa girina ne vitamin C ayamba ennyo okulaba nga abuildinga obusirikale obw'omubiri gwo then ebibala nga emicyungwa biyambako nnyo okulaba nga birwanyisa emmeeme okubanga tooba tosesema nnyo so oba oli lubuto making sure nti olya ku micyungwa mirungi nnyo giba gigenda kuyamba kinene okulaba nga at least tosesema buli kiseera ate n'ekirala okubanga appetite eba nnungi ekibala ekyokubiri kye bayita coconut coconut mulungi nnyo okuba alimo ebirungo bingi nnyo ebitereza oba ebiyambako skin y'omukyala oba skin y'omwana nebanga eterera bulungi ogenda okuzaala omwana nga skin eri very very smooth so oba osobola okubanga osobola okufuna ku coconut mulungi nnyo aba agenda kuyambako ku skin yo ne ku skin ey'omwana ekibala ekyokubiri kye bayita grapes grapes erimu grapes zirimu ekirungo kye bayita alpha hydroxy acid alpha hydroxy acid mulungi nnyo okuba naye ayambako okulaba nga skin yo n'ey'omwana eterera bulungi grapes osobola ozifuna mu supermarket oba awonawona akatale akakuliranye waba balina ku grapes wandibadde ofunayo ku grapes n'oba ng'oziryako buuza omusawo Gerald Massa yekyano gy'oliko era tuli kwogera ku biki omukyala by'alina okubanga alya okulaba nga at least afuna healthy baby oba afuna omwana ali healthy ekibala ekirala kye tuli okwogerako ye ovakedo ovakedo mulungi nnyo kuba alimu vitamins nyingi nnyo waliwo vitamins ze tuyita water soluble ne fat soluble vitamins ezo ziyamba kinene nnyo okulaba nga at least zibuildinga omubiri gw'omwana so omukyala ali olubuto yandibadde alyako avocado mulungi nnyo then tuli kwogera ku bibala omukyala by'alina okubanga alya ekibala ekirala kye bayita guava guava specifically mu luganda ge mapeera so amapeera ago gandibadde malungi oba osobola okubanga ogafuna gayambako nnyo kuba galimu vitamin e galimu vitamin c galimu folate galimu isoflavonoids ne carotenoids bino byonna byonna birungo birungi biyambako okulaba ng'omwana akula bulungi ebikibala ekirala kiri bakiyita grapefruit grapefruit nakyo kibala kirungi nnyo kuba kirimu vitamin c mulungi nnyo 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 aba asobola okuyambako omwana okuba ng'akula bulungi ekibala ekirala kye bayita pomegranate pomegranate mulungi nnyo kuba alimu ekizzaamu omusaayi era ebanga kwegamba oba ogirabye ekiringa ekibala kino kiringa mapeera naye ate munda obusigo obuba bwa red mu luganda simanyi bulungi we bakiyita naye nga pomegranate osobola okubuuza omuntu yena akuliranye nti pomegranate kibala kyekyo naye ng'ate woba ogenze mu supermarket oba mu butale basobola okukikulaga kirungi nnyo kizzaamu omusaayi ate nga tekikosa mwana ekibala ekirala kye bayita berries berries nazo nnungi kuba zirimu fiber zirimu vitamin c zirimu ne antioxidants bino byonna birungo birungi ku mukyala ali olubuto biki by'olina okubanga ogoberera woba oli lubuto nga bikwatagana ne diet ekisooka kiri nti olina okwetegereza ennyo by'olya olina okumakinga sure nti olya emmere eri fresh ate nga eri organic weewale emmere eri processed katugeze nga ebintu byebapakinze wegezako okulaba nga at least obyebala obyewala ate n'ebintu ebirimu sukaali omungi makinga sure nti obyewala next makinga sure nti ennyama etayiddwa bulungi embisibisi olina okuba nga tugirya n'ebyennyanja bino ebiva mu gayanja aganene that is bino ebyennyanja ebibatera okupima ebyebifi wandibadde obyewala kuba birimu mercury atali mulungi mu mukyala ali olubuto ate n'ekirala woba ogenda kulya ebibala making sure nti obyozaako bulungi kuba oba tobyozezaako bulungi osobola okufuna infections ezitali nnungi ne zikuleetera okuba nga ate ofuna obulwadde oba ofuna ebirwaddelwadde ebirala ebikwatagana ne infection ngezaako okulaba nga at least
amazi gonywa gaba manji nnyo nnyo ate nebibala geza okulabanga olya bingi nnyo katugeze ne miembe najyo mirungi then oyina okumakinga sure nti okozesa ne ku supplements nungi nnyo katugeze nga supplements oba obweko bwa folic acid ne supplement zona doctor oza bakutaddeko nungi nnyo kyogezako okyengezako okubanga nkuwabulwa kiri nti gezako okulabanga at least tokola self medication geza okulaba nga oyogera n'omusawo nabanga akuteeka ku ddagala oba supplement zalaba nti zijja kuyamba then gezako okulaba nga emmere gy'olya ate eba egenda kuyambako okubanga erimu ebintu byonna byonna ebyetaagibwa kye tuyita balance diet naye ng'oba olina okubanga ogirya in small bits oba okozesa bino byonna byonna ojja kulaba nti ofuna healthy pregnancy ate n'ekirala ojja kuba togonda nnyo Webali nyo okubanga obadde naffe ku lesoni yaffe ya leero togedde ku kye bayita what to eat for a fair baby during pregnancy togedde ne tugamba nti ovacado mulungi nnyo togedde ku berries ne tugamba nti nazo nnungi togedde ku grapes ne tugamba nti nnungi coconut naye mulungi then ne tugamba nti ne pomegranate naye mulungi and then togedde ku kuba nti olina okubanga at least wetegereza by'olya gezako okulaba nga tolya bintu ebirimu sukaali mungi nnyo kiyinza okuba te kireeta embeera etali nnungi buuza omusawo Gerald Massa ye channel gy'oliko gy'obaddeko era komawo enkya tulina vidiyo zituteekayo buli lunaku ku ssaawa 11 zennyini ez'olweggulo era nja kuba nkulinze enkya tubeere nga ate tuwayamuko olunaku olulungi mubeere bulungi musula bulungi omukama akuume babayi beera ng'ombuuza ebibuuzo byonna byonna mu comments ate toerabira ku subscribing so that YouTube ebirenge kulaga videos mpya zetu atadeyo olunako lunji omukama akume bye bye thank you my friend for attending today's lesson I hope you have learned something and please if you have any questions in regards to what we've just discussed leave your questions in the comments ask me your questions I will answer all your questions on this channel Gerald Massa the health educator I talk about women's health have yourself a fantastic and healthy day and may God bless us all bye bye